Ajabangu Abu Yakasika wajabira Jeremiah Ruto atade kuwa nene gwabu wadde yakati yasomye atomera ko kajabangu Abu sino baba bakaliye Livingston Kawesi uno Kawesi nagaba kwatina masikoma karudiga nakupanga bwagula bye katabene ngomusalu byabakama atomera ko Kawesi Livingston nasibako abagwawa nakabulira kemba kwe kabamu nasaba agenda asabe bamalo bafuna kuzayo namo kasabe bali bafuna omusabu yakaba akomba omusabu yakwana masika kabi ayamidwa komako ogomba ayetese batwala jabira Jeremiah Ruto nino jabira ayinagwa ngene kutakala naleta ani atomera wano anazamu kwa Felix agusene kupetiko Kawesi Livingston nakasa komba bana bagenda kasabe zefanya gamachi nemazo Jaguba jabira Jeremiah Ruto kabatwale singo olire embaga Jeremiah Ruto kuno nagusibako agosanze omwana abadde atyona wabanga tegunnayita komba bano batambule katwabe uno musami sekatawa afune eno kawuno sekatawa asule binusu sekatawa leta kwana lya gomba libakeno mu namba 11 tambe kajabangu Abu naleta ndagala bwete lira bwana okugende egwere Abu ndagala bwete Wabanga tusama Amanya Mukasa Nasibu era nze kochi wa Gomba ndi musanyufu nnyo olw'okuba nti tusobodde okuwangula tiimu first round yasobola tukuba goolo 4-0 naffe tugyesasuza ne tugikubeemu era nga omutima gwange nadde nsuubira nti tulina ogikuba kuba nze sitera kukubwa mipiira nti eri tiimu etukubya ate neddamu nemala netukuba era abawagizi b'Egomba nga nabasuubiza nti sajja kuba wa nnaku najja kuba wa ssanyu wadde nti tubuzayo wadde omupiira gumu ogwakyagwe nsuubira nagwo tugenda kufa okulaba nga tuguwangula okulaba nga ekitiibwa kya Gomba tukikuuma lwaki nti Gomba yekyasinza okutwala amasaza emirundi giri 5 abalala ne balyoka bagoberera naye tulina okulwanira ekitiibwa wadde mu ntandikwa teyali nnungi tugenda kubanga ate tugenda twetereza sizoni ejja tugenda kubanga ate tulwanira ate ekikopo. Amen.